Weewaawo akati omumbejja nnyabo ogambye nti olina mukwano gwo era ogambye nti owulira ng'akukwasa ennaku kubanga mu njogera yagamba nti mukwano gwe yatambuza ensonga era alinako by'akoze era alinako w'atuuse era yali amanyi nti alinako by'atereezezza naye ate kati ebintu bimukyukirakyukira nnyo. Akati ogambye nti mukwano gwo yafunye ekirooto akati ekirooto ekyo nga kigamba nti aloota abantu abamukozesa, aloota yeegatta n'abantu mu kirooto era n'omala n'ogamba nti yaloose ng'alaba omusajja oba mu Nigeria kyonna kye kiri akati ng'alaba beeromansinga biki kwekwatirira mukwata mu sikaati akati ono mukwano gwe yagenza okulaba ng'abantu babalaba onamugamba nti abantu batulaba poliisi ejja tukwata olinamugamba nti nedda jankutwala ewange. Akati mu mbeera bw'etyo ekirooto kigamba nti ate kati afuna ebintu ebimukozesa abantu ab'enjawulo naye ng'ate oluusi bamukozesa ayagala mu kirooto nga si bintu byamuyiikiriza. Akati era n'omala n'ogamba nti bwe yavudde awo yagenza okulaba ng'alaba leopaadi akati leopaadi ndoza ne bagibaaga ne bagijjako eddiba eryo n'alizinga ne libeera ng'ensawo. Akati bwe yabadde atambula n'eddiba eryo n'asanga emisoto ebiri oli kye yavudde amugamba nti gikube onamugamba gijja kunnuma. Akati mu mbeera bw'etyo ng'oli nga agikube ono ne yeeyongerayo mu maaso ng'amaze okusanga emisoto egyo ebiri yagenza okulaba ng'ate atambula nga bw'omuntu wanaatambula nga muwanguzi ng'alaba alinga ng'omuwanguzi naye ng'akutte eddiba lya leopaadi eno. Leopaadi nno kisolo nno ndowooza ekiri mu foomu ey'engo kisolo oba kiri mu foomu yango ndowooza waliwo engo gye bayita ekitalago waliwo engo gye bayita ekitalago erina ensi mwetuula engo nne yerabika yeeyitaba akatundu ka leopaadi. Akati mu katundutundu ako akati kankunnyonnyole era omubuulire bino era ng'alina okubiteeka mu nkola. Yatambuza ensonga n'akola lubaale ekitundutundu ekyo tukibabuulira. Waliwo ebitundutundu ebimu oba ebifo ebimu ebitamala nsonga. Osobola okutambula n'otambula ne bw'ogenda ku musawo nga mulaguza atya osobola okugenda ku musawo ng'alinnyibwako ddungu nga talagudde asula nnyanama n'ogenda ew'omusawo ng'alinnyibwako kawumpuli ng'akebera okufa era ng'alaba n'ogenda ew'omusawo ng'alinnyibwako bamweyana ng'akebera okufa era ng'alaba nnyo n'ogenda ew'omusawo ng'alinnyibwako oba tugambe nti kiwanuka naye nga kiwanuka akebera okufa era ng'alaba. Kituufu empewo ziba ziraba nnyo era empewo zikubuulira ekituufu ne zikugamba kino kye kikuluma. Naye waliwo ekintu kye tuyita jjajjawo ayagala ki. Waliwo ebyama bya lubaale, waliwo ebikusike bya lubaale, waliwo ekintu kye tuyita entabaalo. Entabaalo zibamu ebyama byazo okitegedde. Kakati ebiseera ebisinga obungi lubaale si kutambula ffa, lubaale kuzuula amumanyi. Ani anantaputira lubaale nensobola omutegeera. Osobola okukola n'okola, osobola n'okubeera n'ebintu bya lubaale mu nnyumba ng'oli ng'omusawo Omuganda nga bingi naye ng'ate weeyongera kweyolekerwa birooto bya ntiisa, weeyongera okubonaabona emirimu gitaataagana ebintu eby'enjawulo. Oluusi emirimu giyinza obutataataagana naye ng'ate mu bulamu bw'oloota ebirooto eby'entiisa ebitakuwa mirembe oluusi ebikulowoozesa nti oyinza n'okufa amangu. Kakati ebiseera ebisinga obungi omuntu w'ensi alina kuba mugezi, omulubaale yenna alina kuba mugezi. Tubasomesa ebintu bingi nnyo mu bikwate bukusu, okitegedde. Mu bikwate bukusu abantu tebamala gafa gatambula. Lubaale si mikwano, lubaale si kuzuula nti ono mukwano gwange yandagiridde ejjini naye kangende batereeza ensonga zange. Lubaale kutuula wansi kwefumiitiriza kwebuuza ekituufu kye kinkwate ekkubo ky'omutuufu y'ani, otuula butuuzi wansi. So lubaale si birango n'embuga si birango era embuga mwe tutudde si birango era tezikolerwa bupande era toyinza kusanga ndagiriro ekwatagana ku mbiri zaffe n'embiri ez'enjawulo esinga obungi. Abantu b'embiri tebakola bupande, tebalagirira bantu. Abantu abagenda mu mbiri oluusi beetwalamu bokka era ffe bwe tuba tukola ekitundu ky'obbasomesa tubasomesa busomesa ne tubaleka awo ayagadde n'ajja, atayagadde n'atajja. Okitegedde. Kakati gino emikutu tugikola ng'embuga y'ensi wabula tetugikola ng'embuga yaffe. Oyo ayagadde n'atunoonya atayagadde n'agenda ewalala oli n'agenda ewalala bwe bityo.
ffe tubasomesa kutambula na kumanya n'okutegeera. Kakati ekitundu kino ono mwalootera yatambuzaako ku nsonga n'akolako ekitaali kibi, kubanga buli kintu ky'okolako jjajjawo akiraba naddala singa kiba nga kirambulukufu wadde tekituuse, era wabeerawo akalembereza. Teri muntu atambulira bwerere okuggyako ng'ogenze ne bakusalirako emisaayi. Bwe bakusalirako emisaayi awo kyoba wakola kyonna oba wamala biseera. Naye ebiseera ebisinga obungi wadde nga jjajjawo abiraba, era bw'obimaliramu ebiseera ebingi ate era avaamu nakkuba ng'alaba ng'abawoddiisa. Ebiseera ebisinga obungi munoonye abantu abaliko okumanya abasobola okutaputa ensonga zammwe. Oli akutaputire akuwabula akulambikira akuwa ennambiko akubulya ensooka kino kati genda okole kino kati genda bwoti genda mu lusozi bweruti genda oteeka amatu g'emmwanyi abiri wali genda ku lusozi bweruti genda egindi okolereyo omukolo bweguti. Lubaale bwatatambula na bibalo nakuwabulwa nakuweebwa nnambiko. Lubaale wakakyo kano bubaka ogoberera bubaka kuba lubaale yenna kati afugibwa kabaka. Okitegedde kabaka bubaka kabaka masomero era kyova olaba nga muloota muzze ku masomero muli musomero musoma mu kiraasi ne banno bwe wasomanga nabo oluusi oyambadde yunifoomu ya bbulu ebintu ebifaanaganako bwe bityo oloota ebinnya ebyenzikiza biki oloota abaana oloota alina abaana abantu abeegatta naawe olina abantu bewegatta nabo mugenda mu kaboozi romansi ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ebiseera ebisinga obungi lubaale oyo talagulwa, lubaale oyo bubaka, lubaale oyo ssomero aba atuddeko omwaliro gw'olubereberye. Omwaliro gw'olubereberye gwe gufuga obulamuzi. Teri bulamuzi busobola kulamula muntu atudde mu katundu ka lubereberye obulamuzi obwo ne bumuggusa, era buli bubeera bukulamula bulina ebintu ebimu bye bulekayo tebubikkula byama kubimalayo. Teri musambwa gujja ku mutwe ne baba gutenda nannyini gwo ne waba akoze atya ne gukulamula ekintu ne gukimalayo, era gukubikkulirako ebyo ebisaamusaamu kubanga lubaale oyo talagulwa, talamulwa, takeberwa, takubibwa nsimbi. Okitegedde teyejingirwako. Kabaka talamulwa, kabaka talina musambwa gumulamulira nsonga ze, wabula emisambwa gimugezaako bugeza okugeza. Waliwo emisambwa egiri ennyo ku lusegere lwa kabaka, gamba nga muwanga asobola okukubbira ku bigezo eri kabaka n'ensonga ze. Kawumpuli asobola okukubbira ku bigezo eri kabaka n'ensonga ze. Bamweyana asobola okukubbira ku bigezo eri kabaka n'ensonga ze. Gy'emisambu egimu egiri ku lusegere lwa kabaka, kyokka nagyo tegikkirizibwa kumalayo nsonga za kabaka kuba kabaka yeeyogerera, talimbwa. Kabaka nannyini nsi, nannyinimu, nannyini byonna, Ssaabalongo, Ssewamala. Okitegedde, oyo ye kabaka. Emisambu egyo esatu gye gigezaako oluusi okubba ku bigezo bya kabaka, naye kabaka yeeyogerera. Kabaka bubaka, kabaka alina kukussiza bubaka ne babukuddiramu so si bulamuzi. Teri musambwa gumulamulira nsonga ze. Kakati ebiseera ebisinga obungi mutambula ne mufuna abantu ababakulembera, abantu ababawabula okusobola okulabika nti mutuukiriza ekyo nnyini jjajjammwe kyayagala. Osobola okukola okumala emyaka eno oba emyaka esatu ng'otabaala naye ng'omulamwa gwa jjajjawo mutuufu togutuukangako, naye ng'ate by'oteeka waabiraba naye nga togutuukangako. Okitegedde, era osobola okulemerwa n'otambuliza lubaale emyaka 10 naye nga totuukanga ku mulamwa. Akati ebiseera ebisinga obungi lubaale ono si mikwano. Osobola okuba ne mukwano gwo nagga nkubuulira amazima gali eno, si byebyo. Lubaale kutuula wansi kumusaba kuwa bubaka, ensonga zange nzikolerewa, ani anaazinkolera, ani anankulembera, ani ananyambako, ani anankwatirako, ani anampabula, ani gwe najjako ennambiko z'abajjajjange. So si mikwano. Nti mikwano kambukire gundi waabuukidde, gundi alabika ali eno gyafuniddeko emirembe. Nedda, batuula butuuzi wansi. Ebiseera ebisinga abantu abamu alinda jjajjawe n'amuwa obubaka n'amugamba kale genda. So si kubuukabuuka bubuusibuusi na mikwano. Oluusi abantu abamu bataddewo obupande, oluusi oli ataddewo enkola, jangu eno nze nja okusobola bino, jangu eno bino ffe tubisobola, biki ebintu ebifaanaganako bwe bityo, okuwuddiisa, okuwubisibwa, okukema, okusikaasika, okusikiriza, ebintu ebyenjawulo. Mulimu abamu abateekawo enkola esikiriza, ebuulirira, egulirira. Okitegedde, eyeesomera ku bantu, ninaga nze nsobola kino, nze nkola kino, jangu kino nze nkitegeera, ebintu ebyenjawulo. Kale n'ebyo tebitukkirizibwa, era naffe tetusobola kubagamba nti yensonga nja gisobola, ensonga nja gikola. Era naffe tubavunula tubagamba nti munoonye, mwenoonye, mwezuule. Bw'osanga omusawo n'atandika okuteekawo enkola ekusikiriza, jangu kino nze nkisobola, jangu nkola bwe nti, okitegedde ng'omanya tasobola kuggusa. Waliwo abantu abalina ensonga ez'enjawulo ng'asobola okutambula ku bantu nga 50 nga tewali wasobola muggusa. Ensonga ez'enjawulo n'emyaliro egy'enjawulo weegiri mu lubaale, ng'omuntu gwe wennyini lweyalwa mu nnyindo olina kunoonya bunoonya muntu akuwabula oba okukulemberamu oba okukulembeza enkola, oli n'akuzaala owokubiri ne yeerekereza. Abantu abamu babalira ku ssente ate abantu abamu babalira ku bannaabwe. Okitegedde, abamu babalira ku bannaabwe, nakwati wano nkoze ntya,
okulinnya bwenti okufuuka ng'ono okitegedde. kakati lubaale oyo kutuula butuuzi ku buliri kulowooza kwefumiitiriza kufukamira kusaba jjajjaawo nkoze ntya kubanga abantu bangi nnyo bafunye emikwano. oli mukwano namugamba nti genda ekatikamu ye wali omusawo akola ku nsonga eyo, genda emubende ye wali omusawo ategeera kabaka, genda egindi ye wali omusawo amanyi okuwanga amayembe. si byebyo. lubaale w'akacyo kano kwekkakkanya kutuula wansi kunyikirira kusaba jjajjaawo ayogere. jjajjaawo mu kwogera ajja kukussiza obubaka obwo obussa buwe babukuvuunule. ojja genda okulya nga bakugamba nti ekifo ekyo kyoloose nti ye kiri mukono, genda emukono nga kivudde mu kamwa ka jjajjaawo, so si kubuukira gundi waabuukidde. okitegedde. teriyo omuntu ajja kukulumirirwa nga talina bigendererwa. oli asobola okuba n'ebigendererwa ng'abala ssente, oli asobola okuba n'ebigendererwa ng'abala bantu bungi, oli asobola okuba n'ebigendererwa ebyenjawulo. okitegedde. omuntu akulumirirwa ku ki? omuntu akusikaasika ku ki? omuntu akusikiriza ku ki? si bye bino nti nalwadde ettalo, si bye bino nti njagala mirimu gya kusuubula, si bye bino bizinesi tezikyatambula, si bye bino nti ate omusajja gwe njagala ayagala kunkyawa. biki ebyo? munna asobola okukulagirira nagge agende w'omusawo gundi ajja kutereza amakaago, kubanga ebyo ebyobulaguzi bisoboka. ogenda ku musawo ono nga yakkolako n'olagirirayo omuntu naye n'amukolako. omusajja yankyawa, omusajja yandekawo, muganzi wange yambulako, ebyange byabula, banzibako ebintu saabiraba, emirimu gyange tegikyatambula, ebintu ebyenjawulo. awo osobola okulagirira omuntu. naye lubaale w'akacyo kano takyaliko bupande wadde okugamba nti kino nze nkisobola, kubanga lubaale atuddemu tekiniki mpitirivu nnyo. ali ku mwaliro gwa lubereberye. lubaale yeetaaga ggwe muntu, lubaale yeekola yekka, yeewanga yekka, muloota muwanga oyo ow'olubereberye. kale no lubaale ono kutuula ku buliri kwefumiitiriza noga ekituufu kyeki, nkwate ekkubo ki, omutuufu yaani, ani anannambulula ensonga zange, ani anankolako, lusozi ki gye nina okulaga, mbuuzaani ampabule, mbuuzaani anyambeko mu nsonga eno, nina kukola ki, nina kusooka naki, nina kuzzaako ki, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. kakati buno obubaka bwono mukwano gwo gwe nnyabo omumbejja ogambye nti yatambuzaako ensonga n'abako waatuuse era bulijjo musanyufu nti alinako kyakoze, ate kati aloota abantu ab'enjawulo bamukozesa ebintu eby'enjawulo tabivaamu buli budde. kyokka mulenzi we ndoza yamwagalako omusajja mu Nigeria azze n'amugaa nti ate weeraliikirira, atandika omuyisa omukono mu sikaati n'atandika okubeera nti bagenda mu kikolwa ekyokwekozesa romansi biki. namugaa bajja tukwata, namugaa nedda, kati nedda jangu ewange. omukazi bamubanja ntabaalo, omukazi bamubanja kutabaala. oyo lubaale waggulu we eriyo kabaka ye nannyini ye, era oyo omukyala Nnaalongo mulamba, era oyo omukyala mukaaba kabaka, mukaaba ssekabaka, omukyala oyo muka kabaka bulamu musambwa gwamuwasa gwegwo gumugaa nti jangu ewange, wange yewwa. gumuyita mu mbiri ezituddemu amanyigo bwa kabaka, so si ku musawo mulaguzi, so si ku balaguzi, wabula gumuyita mu mbiri ezituddemu amanyigo bwa kabaka. kyekyo nti jangu ewange, jangu omanye ebyasigalira, jangu omanye byotatuukiriza, jangu omanye byotakola, jangu omanye byotasobola kumanya luli. okitegedde. musambwa gumuzadde ogwokubiri, ogwo gwe mweso gwe ogusembayo waggulu ku ntikko. singa aliba agenze mu matwale ga kabaka ajja kumanya kiki ekisibye empina, kiki ekyamulemesa okuggusa ensonga ezo, era wa we yakoma, era wa walina okwongerezaako kusobola okutuukiriza entikko y'abajjajjaabe eyo. bw'avudda wagenza okulaba nga waliwo ensolo gye bayita leopard nga bagibaaze bagiggyeko eddiba agikozeemu engeri y'ensawo agitadde mu nkwawa agenda. akati mu kituntundu ekyo singa alibeera amaliriza omwaliro gwo gwa kabaka wamuyitira nti jangu ewange, kubanga olutabaalo olw'ebbanga eritali ttono alikwasibwa obuyinza bw'abajjajjabe butudde mu katuntundu akengo. akatundu kengo mwe muliva omwaliro gwa muwanga, omwaliro gwa muwanga gwe gukola ekifundikwa kya muwanga. ate ke katuntundu kabaka mwayambalira akaliba k'emmondo, emmondo yava mu ngo. eddiba eryo eryengo bamulaga obuwanguzi bwali batuuseeko mu kituntundu ekyo ly'eddiba eryo eryengo. eddiba eryengo muvaamu ensawo ya lubaale, eddiba eryengo muvaamu omwaliro gwa lubaale, eddiba eryengo muvaamu omwaliro okutuula omweso gwa lubaale, eddiba eryengo muvaamu ekifundikwa kya lubaale muwanga. lubaale muwanga nga waggulu we eriyo obulangira bonna okuviira ddala mu bwakabaka okutuuka mu bwakawumpuli. kitegedde abalangira bonna beesumika eddiba eryengo. kabere bamweyana, kabere muwanga, kabere kawumpuli, kabere jjajjaffe kabaka bulamu. eddiba eryo mukulu waalyo ayitibwa Ssebuliba,
ye jjajjaffe Muwanga. Omukulu ye Ssebuliba yakulira amaliba gonna. Jjembe ne bwe likusaba eddiba ly'embuzi, Kiwanuka ne bwakusaba ekiwu nno ly'eddiba ly'endiga, okitegedde. Mukasa ne bwakusaba eddiba ly'embuzi oba enjeru, biki. Nannyini maliba gonna mu buwangwa n'ennono oba mu lubaale ye jjajjaffe Muwanga. Era nga Muwanga yakulaga eddiba eryo oliba omaliriza ensonga za Muwanga ng'ozituukiriza bulungi mu kitundutundu ekyo. Olina w'osangidde emisoto ebiri, omusoto ogumu gutudde mu kitundutundu eky'Obulongo, omusoto omulala gutudde mu kitundutundu ekya Lubaale. Omusoto oguyitaba ekitundutundu ky'Obulongo, ono omukyala aliko Maama Nattimba, aliko Omulongo Magobwe ne bamaama Bannaalongo, gwe musoto ogumu. Omusoto omulala gutudde mu kitundutundu kya Lubaale ng'amayembe n'emisambu emirala n'amanya amalala amayitirivu, gye misoto ebiri. Ogumu gutudde ku kitundu kya Bulongo, omulala gutudde mu kitundu ekya Lubaale. Oli gw'abadde atambula naye amugaa nti gikube. Okugikuba kwe kugirwanyisa, kwe kulwana okulabika ng'owangula Obulongo, osobole okutuukiriza ensonga z'abajjajjabo, otambulire mu buwanguzi. Era emisoto egyo bw'omaze ogivaako ng'ogivoonose era ogenza okweraba ng'okutta eddiba ly'engeeryo, oba ly'obadde okozeemu ensawo nga ogenda owanisa emikono waggulu ng'omuwanguzi. Ekitundutundu ekyo kiri kulesa emirimu, kiri kulesa amaka go n'abaana, n'ogenda mu mbiri n'otabaala okusobola okuggyayo ennono eyo n'omwaliiro gwo gw'otaamanya ogw'abajjajjaabo. Kw'olijja obuyinza butudde mu ddiba lino bw'owangula ensonga za Muwanga oba owangudde ekintu kye bayita Lubaale. Eddiba eryo kwe kuva emyaliro gyonna egy'abajjajjaabo, era lye lifuga amaliba amalala gonna. Eddiba ly'engo lye lifuga amaliba gonna g'owulya nti Kiwanuka atuula kuno, Mukasa atuula kuno, gundi atuula kuno, gundi atuula kuno, Kiwanuka atuula kuno. Eryo ly'eddiba ekkulu erya Muwanga, era nga Muwanga erinnya ly'ekkulu ye Ssebuliba, kubanga yakulira amaliba gonna agava ku nsolo ez'enjawulo. Akati omukyalo ono mukwano gwo nyabo Omumbejja, omubuulire nti bye yakolako alina w'ataamanya. Lubaale kunoonya bamanyi, kunoonya bakugu, kunoonya batapusi, oli akuyamba kukwatireko, akwenambika, akubuulire biki by'olina okukola. Kansubire nti omukyalo ono ajja kutegeera bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.